Weewaawo, atendezebwe agulumizibwe oyo Namugera Kiwa Mirembe wanga liiso ddene, amawanga gonna gamusinze nga muwangire bwago era nga ye bwe yateekateeka. Nsubire nti muli bulungi. Akati tugenda kusomako ku kintu ekiyitibwa obusika. Wano mu nsi tulina ekiyitibwa obusika, ffe twakitwala tukitwala ng'ekyokungulu, naye obusika kirimu ebintu bingi ebikusike ate eby'omunda. Ekiyitibwa obusika, waliwo obusika bwa mirundi ebiri. Waliwo obusika obw'emyoyo obutalabika, obwo gye buli. Kyokka waliwo obusika, kangeze nti taata we yafa oba jjajja we yafa ne bakulonda okubeera omusika we, bingi by'osisinkana mu buvunaanyizibwa obukuweereddwa, kubanga ekintutundu ekiba kya buvunaanyizibwa obukwasibwa gwe okubwongerayo mu maaso oba okubutuukiriza. Ekyo kye bayita obusika, kintu kiwanvu. Naye tugenda kuyiga ekiyitibwa obusika. Tusooke n'ekitundu ekiyitibwa obusika obwawaka. Ekiyitibwa obusika obwawaka. Obusika obwawaka, jjajjawo yafa oba taatawo n'afa, n'agamba mutabani wange oyo yaba nsikiranga, ne bakuteeka ku busika obwo. Obusika obwo mulimu ebitundu bya mirundi ebiri. Obusika obwo buba bukulembeze obukuweereddwa, obwo bwe bukulembeze, kitundu ekyawaka, kubanga okulembera banno abasigaddewo abaana ate n'abazzukulu abasigadde mu luggya olwo, buvunaanyizibwa bwo obukwasiddwa ng'oli abaddewo bw'abadde ng'akulembera. Naye mulimu emikolo egikolebwa mu busika. Kanagera ddala omuntu ng'afudde, ndowooza ntandikira ndowooza kuso kiggyeyo obulungi. Omuntu wamala okufa, tukiyita okufuulibwa, afuulibwa n'agenda mu butalabika. Kati obutalabika bw'afuulibwamu aba agenze mu bw'omwoyo. Omuntu afa mubiri naye tafa ki? Afa omubiri naye tafa mwoyo. Omwoyo gusigalawo ne gukulembera. Kati omwoyo guno ogusigalawo gukulembera, omwoyo guno ogusigalawo guba nawo guba guzaaliddwa buzaalibwa mu nsi eri ey'emyoyo. Era ekiseera ebisinga obungi omuntu bw'afa, kangeze nti Ssemaka afudde, taata we afudde awaka, alina amaka, alinawo omukyala, alinawo abaana, bakuma ekyoto mu luggya. Ekyoto kiteeka mu luggya wakati kubanga ye ntabiro. Ssemaka oyo abadde entabiro, ky'oba olaba kiba kiteeka wakati kubanga abadde entabiro y'abaana, y'abazzukulu era n'abakyala, n'ab'eŋŋanda oba n'ab'omukago. Ky'oba olaba kiba kiteeka wakati ekyoto ekyo. Naye ekyoto ekyo tekibeera kyammwe abalya mmere abasigaddewo. Ekyoto ekyo kiba kituula ddala ddala mu kitundutundu eky'okubikira emizimu egy'oluggya olwo oba egy'ekika ekyo. Era emizimu awo gikungubagira, awo gikuŋŋaanira mu kukungubaga, kubanga tukungubaga ebitundu bya mirundi ebiri. Tukungubaga mu bulya mmere, ne tukuŋŋaana omulambo gwo oba omufu ono ne mumutereeza ne muteeka mutadde mu ddiiro ne mukaaba amaziga ge mukaabye. Ate bali bo bwe tuyita okukungubaga kwabwe, ekyoto kino kibakuŋŋaanirako kujaganya, era kyo tebaba mu kukungubaga, babeera mu kusanyuka okwaniriza, baba baaniriza omufu omuggya oba omwoyo guno omuggya ogubayingiddemu. Era ekitundutundu ekyo bagwaniriza, naye tekiba kyakulya zanya buzannyi. Bagwaniriza n'okugulaga biki ebyokukola. Awo bakuŋŋaanira era babeera weebali ku kyoto ekyo bakuŋŋaanira. Era omuntu oyo omala okuziikibwa, mulimu obulombolombo obukolebwa. Lwaki omuntu omusiba abamulekwa basibwa kituyita amafuvu. Amafuvu nno tegava ku mbugo zokka, n'engoye zonna ezizikibwamu omuntu aziikibwa bajjako obugoye obwo obusigalira oba obw'okungulungu ne basalako ne basiba abaana bano. Obuwere oba basiba obwo gayitibwa amafuvu. Amafuvu ago kaba kabonero akalaga nti bano be balekeddwawo, omugenzi baleseewo. Era ekigambo ekiva mu mulekwa, abalekeddwawo, ne balambibwa nti bano balekeddwawo, omugenzi baleseewo. Kakati ekitundutundu ekyo, amafuvu ago kitundu kya walumbe. Kye kitundu kya walumbe kuba n'abasigaddewo. Walumbe okusobola okumanya bano abasigaddewo, kaba kalambe k'abaana bano abasigaddewo mu kitundu ekyo, kitundu kya walumbe. Ensonga lwaki kiwanikibwa waggulu, era olumbe luba teruwedde olumbe, bwe muba mugenda temugenda nago, mugaleka mu nnyumba ya kitammwe ne mugawanika waggulu. Luba nga lwabizibwa ne mugaggyayo, era mugaggyayo mu kitundu kiri ekyo bayita eky'okutikkula oba okujjako onaazaako amaziga we mugawummuliza. Kubanga Omuntu ono bw'amala okufa waliwo emikolo ate era egikolebwa. Ekyoto kino ani yandikikumyenga? Ekyoto kino ekibeera ku luggya oba ekikungubaga oba eky'omuntu oyo ng'afudde, era lwaki bakikuma? Ekyo kyo nkyogeddeko nti bakikuma kubanga tekiba kyammwe, kiba ky'abaana, kiba kya mizimu egy'ekika ekyo, egy'abaana, egy'abataata, egy'abajjajja, egy'abasenga b'omanyi ne b'otamanyi nga baaniriza omwoyo guno omuggya ogubayingiddemu oba oguzze gye bali. Tegese bulungi nnyo. Kakati ekyoto ekyo kikumibwa mujjwa kuba kirina emizizo. Ekyoto ekitundu kitundu kya walumbe, kitundu kya busungu ku sayidi yaffe ebulya mmere, kyokka kitundu kya ssanyu ate eri ekitundu enkola eri ey'emyoyo oba ey'emizimu, kitundu kya ssanyu gye bali. Naye ebessanyu mu kitundu eky'essanyu mubamu okulya, mubamu okunywa, mubamu okujaganya, mubamu okufuna. Keza bulungi nnyo kubanga mu ssanyu mubamu okulya, mubamu okunywa, mubamu okucakala. Akati tusaba essanyu eryo okudda gye tuli, baleme tuddizanga busungu. Mu kulya bamansa amagumba, ebisigalira, essaaniiko ebyenjawulo ebijja bimansibwa. Akati kitwale nti kati emyoyo egyo giri mu kujaganya. Kasasiro yenna gwana bitulekera bwe busungu, kasasiro bwe busungu nti bagende nabyo. Songa lwaki nti tukozesa omujjwa mu kukuma ekyoto ekyo. Omujjwa amala ebibamba era yakuma ekyoto ekyo. Tegese bulungi nnyo. Ekyoto ekyo tekivaawo, kasaba kikuma ne kiyimirirawo omuntu ng'afudde, naye bamuziise okuggyako ng'olumbe luwedde, kisigalawo kubanga obulenzi bwe gijjanga, bwe ginaabanga n'ennaku, bwe ginaabanga n'okwekubagiza, gijja kujjanga ku kyoto ekyo gisigalire ng'awo, gireme okudda mu nnyama yammwe, gireme okudda mu mayumba gammwe oba mu nju zammwe, kubanga si bwe gijja n'obusungu nga bagusobezza ng'omuzimu oba n'emizimu emirala bagisobezza, gidda n'obusungu ne gikuba abantu b'enju eyo. Katulako bantu banju eyo, ekyoto ekyo kisigalawo kyolaba kikumwa omujjwa, ebibamba kwe biggweera, ku kyoto ekyo kwe biggweera. So nga ate mu kyessanyu ekyoto ekyo lwaki tukikubisira mujjwa ne tukigamba nti kyakujaganya kyabali, ate gwe mumuli okutumulisiza ate abasigaddewo tufunemu essanyu, tufunemu ebbugumu, kubanga ebbugumu mirembe, ebbugumu kusanyuka. Te muntu asanyuka n'aba nga tamwenyereketa, aba amwenyereketa. Katundu kakugulirwawo. Tegese bulungi nnyo. Akati ekyoto ekyo kisigalawo, olumbe lwate telwabiziddwa, lisigalawo. Bwe kisigalawo kisobola okuzikira naye tekitegulwawo, kisigalawo. Evvu lyakyo oba enku zaakyo ezisembyeyo zisigalawo, era tezifumbisibwa mmere mu kiyungu, tezifumbisibwa mmere. Era ekyoto ekyo tekifumbirwako mmere, bakikola nnyo naye mu bukyamu. Si kyakufumbako mmere kubanga kyoto kya mizimu egiriko basezaala ab'oluggi olwo, egiriko abaana ne bajjajja ab'enjawulo abazze bakola ki, abazze babeera mu luggi olwo bamuba mu kika ekyo. N'olwekyo kifumbirwako mmere, kuba emmere kitundu kya bwannaalongo. Ekyoto ekyo kyabanga kyakusomerako, kyakuyigirako, era kyabeerangawo. Ekyoto ekyo bakikozesanga mu biseera biri ebyokuyiga, nga tuyiga ebika byaffe ebitukwatako. Bwe byasigalangawo, ekiseera ekyasigalangawo, eyasigalawo ng'omukuza w'abaana abo yatuulanga nabo ku kyoto ekyo okubasomesanga ennono n'obuwangwa, empisa n'obukozi oba n'ebintu ebyenjawulo n'obulombolombo mu kika ekyo kyekyoto ekyo. Olumbe lwatuuka nga okwabizibwa nga lutuusiddwa ekiseera ekyabizibwa, ekyoto ekyo kyaddangamu ne kyaka buto, kikolera buto, ekiddamu ne kinyooka, kiddamu ne kyaka, era kiddamu kikolezebwamu ki mujjwa yaddamu. Tegese bulungi nnyo. Naye ndeseeyokko ekintu kimu, omuntu omala omuziika, ng'amaze okumuziika, mulimu emikolo egikolebwa mu famire zaffe nga gijjako gimala bibamba ate nga gisumululwa butaba na busungu, kubanga okufa kitundu kya busungu. Okufa si kya ssanyu, kitundu kya busungu. Busungu obutabusigaza awa emikolo egikolebwa. Nazzi kuno omuntu bwe yafanga bamalanga ennaku nnya ng'amaze okumuziika ne basulawo, nga basula wansi, era babanga tebanaaba mu nnaku ez'ennya. Ennaku ez'ennya bwe zaggwangako, abantu abo basalwangako enviiri, abantu abo bamwebwanga ebyenyi, n'osalako enjala n'okwejja mu bifo ebyenjawulo, era ne bagwebwa ekyogo ekikyakolebwanga nga jjajja w'abaana mu luggya olwo. Ogwo omukolo gwabanga gugwe mu kukola ebyo. Jjajja nno oyo alina ebintu bingi by'akola, obuvunaanyizibwa bwe bungi bw'akola, kuba ogwo omukolo gwabanga gugwe jjajja w'abaana. Tegeeza bulungi nnyo. Ne banaaba ekyogo, ekyogo ekyo bakinaabiranga mu lusuku Olusuku lwa maama bannaalongo, maama Nabuzaana, tegese bulungi nnyo, maama Nabuzaana ekitundutundu ekyo okukolerera ate n'okujja, kubanga byanubwanga ebyogo bya mirundi ebiri, byanubwanga ekyogo ne kitabulwanga emirundi ebiri, eky'abaana abalenzi n'abaana abawala. Tegese bulungi nnyo, ne banaaba eddagala eryo, ne baba ekyogo ekyo ligaba eddagala lingi nnyo, naye kiterabirwamu byebigundi byebisusunko oba oba ebigogo, kale emigogo oba ebigogo, bigogomola ekigogo ekyo, mu kyogo ekyo kirina okugendamu kuba ekitundu kinaaza maziga, kitundu kyekyo kinaaza maziga. Tegese bulungi nnyo, oba obukyamu oba obulabe obwandibaddewo, naye nga kinaaza maziga mu kitundu ekyobusungu. Obugogo bwabeera wagendanga obugogo obwo mu kyogo ekyo, ne banaaba eddagala eryo ne baabuka okuva mu lumbe oba mu maziga, ne baddayo ewaabwe ne bakabakola ebintu byonna emirimu gyabwe nga bayinda olumbe luli lubeewo. Olumbe bwe ludda bwe luba lutuuse, bakomawo buli omu n'aggyayo effuvu lye baliteeka n'alizza mu kiwato n'addamu n'alyesiba buto, ne bateekateeka olumbe ne bazimba ensiisira zaabwe ne bateekateeka ennyama yaabwe, ebyokulya biki biki, ne balaga omusika. Naye olumbe kye ki? Olumbe lulina ebitundu bibiri ebikulu mu lumbe. Mulimu ekitundu eky'okufulumya olumbe kwe bayita okwayo. Omukolo guli ogukolebwa nga obudde busaasaana nga bayita ogukabya olumbe, ogwo omukolo ogwo. Ebisigadde bino biba kulaga musika, naye olumbe luba lufulumiziddwa mu nnyumba. Kufulumya olumbe lufulumya lujja mu nnyumba. Olumbe lubeera mu bitundu bibiri, lubeera mu nnyumba ne mu luggya. Ky'olaba balufulumya balutwala mmanju, kuba omuntu omuziika mmanju. Kitegedde bulungi nnyo, balutwala mmanju, kiba okukukulira ekinene, era kyobola kitundu ekitibwa kya kinene, kiba okukulirira ekinene kya wango, kikukulira olumbe kitundu kya kinene. Tegese bulungi nnyo, ne bakukulira olumbe olwo okudda emmanju, ogwo omukolo mulamba. Ate omala olwo olwo bakutikkula, baddamu okusalako enviiri ziri ze bakusalako wali nga mufuluma, baddamu okusalako enviiri, okuggyako enjala, ebintu ebyenjawulo okubijjajjako byonna, era nebifugikibwa. Ate era bifugikibwa ku kitooke. Tegese bulungi nnyo, ku kitooke. Ebiseera ebisinga omwana omulenzi bakozesa ekitooke ekiri kyensowe, era omwana omuwala bakozesa ekitooke ekya Nakitembe. Oba tokimanyi nga tobimanyi, okozesa ekitooke kyonna ekiba kiri wala era n'olaamiriza. Tegese bulungi nnyo. Naye waliwo ate okubanga emikolo giwedde, omusika bamulaze, bamusumikidde, bamulaga. Okusumikira kuno omusika okumusumikira kibanga kumulaamirizaako, mulaga nti mulaga buvunaanyizibwa, kubanga ebiseera ebisinga abantu tetumanyi buvunaanyizibwa bwaffe. Obuvunaanyizibwa buno tulaga bulage, olina okukola kino, olina okukola kiri, n'olwokuyiga kiki olina okukola. So naye bakigambye abamu tubereka mu kkubo, oba bitugambidde nti tukavunaanyizibwa, naye oba ofuuse mukulembeze. Bw'ofuuka omukulembeze olina kukola buvunaanyizibwa bukuweereddwa ofuula omukulembeze. Obukulembeze si linnya, si kirinnya oba si kyambalo, naye obuvunaanyizibwa bw'okola by'otuukiriza bikufuula omukulembeze. Kwe kuli okulaamiriza omusika bamuteekako atuukirize ebyo. Oluusi nno bamutubereka n'omubireka awo. Ogwo omukolo bwe gutyo gwe gw'obulabika oguliwo. Kyokka mulimu n'ebirala egibeeramu ate era ekirabika omwo gye mbuuseemu. Naye ate waliwo ekitundu ate era ekirala ekirimu ate era kye tubuusa amaaso ate nga kikulu nnyo. Tumala okulya emmere mu nsiisira ezo ezizimbibwa, mulimu ensiisira ey'enkizo, ensiisira gye bayita Lwayaba. Ensiisira eyo ya nkizo nnyo mu bika byaffe, kubanga ensiisira eyo erimu ekitundutundu eky'obusungu era ekyawalumbe. Oba ekitundutundu ekyo era kiwummuzibwa mu nsiisira eyo, ky'olaba tekwatibwako, esigalawo nga weeri. Yeetulamu ekika okuteesereza, ekimu ab'ekika, abakulu b'ekika batuula okuteesereza olumbe olwo, okuteesereza oluggya olwo, batuula omwo, ensonga zonna zimalirwa omwo. Ese bulungi nnyo. Kati mumala okulya emmere, emikolo giwedde, ebita by'omwenge abaana abawala baba bali mu luggya babireese, babigabudde. Mulimu ensiisira zino abako bajja mu nnyimbe babasimbira ensiisira. Ensiisira ezo, eyo ye nnyumba y'omuko. Ennyumba eba nnyumba ya muko, era wadde okwetaaya nga bw'alabye, kubanga ennyumba taba ku buko, aba mu nnyumba ye, aba mu maka ge. Tegese bulungi nnyo, mwasinziira ajje ku buko ate ekita kino kijja okumutta. Ekita kino kitundu kya kumutta, ekimutta omujja mu maka gano oba mu nnyumba eno ey'obugenyi gy'aliko, ate addeyo mu maka ge gye yasinzidde. Kye kitundu lwaki wabeera azze ateeka ekitundu kino eky'ekita ky'omwenge kya kitundu kya kumutta. Wandigerese bulungi ndowooza n'agizzaayo. Akati bwe bamala okuba emmere, maliridde emmere, ekita ky'omwenge babireese, mumaze obbaaniriza, ekyempisa mubaleka ne basiibula, kubanga bo bali bako. Baleka ne basiibula ne bafuluma. Bwe basiibula nga bamalirizza, omukolo gw'abajjwa gutandikira awo. Omukolo gw'abajjwa gutandikira awo, ogw'okukombooza, baguyita okukombooza. Ne bakola omukolo ogwo ogw'okukombooza. Omukolo ogwo gujjayo okumenya ensiisira, gujjamu singa ensiisira eyo esangamu ebintu ebyo bajja babitwala era basasulwa. Amangu ddala nga batandise okumenya ensiisira eyo ggyamu ebintu byo. Bw'obirekamu abajjwa bandikoze nga batya? Baba batandika okuyingira ensiisira ezo basimbula ku kyoto. Biraba nnyo nga babikola, naye amazima gali nti enkola entuufu basimbula ku kyoto kino kye kiriko amaanyi gaabwe, obuyinza bwabwe kwe butandikira. Ne batandika okuyingira n'ensiisira ezo nga bagenda bakombooza ensiisira ezo ebizirimu ne babikuŋŋaanya, era tambula babikuŋŋaanya nga bamenya ensiisira ku ttaka, ng'egwa ku ttaka, nga basisuula ku ttaka, basisuula ku ttaka, nga bajjamu byonna paka zonna zituuka ku ttaka. Ebintu bye bakuŋŋaanyizza basasulwa, bye bakuŋŋaanyizza basasulwa, oba si ekyo babitwala kubanga biba byabwe. Bye bakuŋŋaanyizza mu nsiisira ebisigalidde basasulwa, bibeera byabwe. Ogwo nno gwe mulimu gwabwe. Amala oziteeka wansi eri emu ng'esigaddewo enkulu, kubanga enkulu eyo yeyitibwa lwayaba, yesigala ng'ey'oluggya. Singa omuntu alijja nga teyaziika, teyaliwo okweba lumbe, n'ajja ng'akungubaga ajja akaaba, asala busazi mpaka mu nsiisira eyo lwayaba, n'akaaba amaziga ge, n'akungubaga n'amaliriza, avaayo nga n'okutukula atukudde. N'okuyingira ennyumba tayingira nnyumba, bw'avaawo agenda ku kitooke n'afuna akagogo kali n'akeesimulako mu ngalo ne ku magulu ne ku mutwe, n'alyoka ayingira ennyumba eno. Kuba ennyumba eno amaziga gaafulumizibwa, olumbe lwafulumizibwa, temukyalimu busungu, temukyalimu walumbe, yava kola ki? Yafulumizibwa. Ne mu luggya yavaamu. Bye bajjwa bali mukolo gwe baakola gwali gujjawo kitundu kya walumbe, era abajjwa abo bamaliriza okumalayo ebitundu ebyo, ensiisira nga zigudde wansi zonna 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 zonna, bategula ekyoto kino, ekyoto bakitegula okijja mu luggya. Awo nno ewali omusaala gwabwe basasulirwa, era ebiseera ebisinga tubaleka ne bakola nga tobasasudde. Kibi nnyo okukola n'atasasulwa, oteekeddwa okuba nga ateekeddwa okuba nga omusasula. Bw'atasasulwa agenda n'ebibyo mu luggya lwammwe, obugagga bwammwe, essanyu lyammwe, ezzadde lyammwe, abajja babikomboza ne babitwala. Biri bye babadde bakuŋŋaanya nga balondalonda, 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 baali bugagga bwammwe, ye lubaale wammwe, amayumba gammwe amakozi, obuyinza bw'ekika kyammwe, bwe badde bagenda bakuŋŋaanya kuŋŋaanya mu nsiisira ez'enjawulo. Ago ezo ennyumba ezikiikirira, ensiisira ezo zikiikirira ennyumba z'ekika kyammwe, ennyumba ya gundi, enju ya gundi, enju ya gundi, ez'enjawulo zikiikirira. Bye bakuŋŋaanya badde buyinza bwa kika kyammwe, badde bakuŋŋaanya. Singa ku kyoto kino tebasasulwa, era mu byonna bye bakuŋŋaanyiza byonna bagenda nabyo. Mu butalabika bagenda n'obuyinza bwa lubaale wammwe, bagenda n'obuyinza bw'emizimu gyammwe, bagenda n'obugagga bwammwe n'ezzadde lyammwe ne bitwalibwa. Awo nno basasulwa ebintu bya mirundi ebiri. Kyaliba ekirungi nnyo osasulwa enkoko, kuba enkoko yeetula mu kitundu ekyo ekikokoolayo ebizibu. Ekikokoolayo ebizibu ebyo oba obulumi oba ki, kokoolayo ebyo ebizibu. Naye osobola obba wa ssente. Naye kyandibadde ekirungi nnyo okukozesa enkoko ate nga nnamu, n'ogibateerawo, tobakwasa nkwase, obateera buteezi ne bagikwata ne bagitwala. Ne baba nga bakokoddewo ebibamba, ebizibu byonna nga babikoze ki? Nga babiggyeewo ne bagitwala. Enkoko eyo eba yaabwe, badde bagikola kye bayagadde, oba ogirya oba ogikola ki kye baagadde kyonna, naye ng'ekirungi era ne badde yakulya, kubanga eba ejjuddemu ebisiraani biki, amaziga gonna, ebizibu byonna byekuŋŋaanidde mu ki? Bikuŋŋaanidde muli. Ekyo nno ne balyoka baggyawo ekyoto kino ne kivaawo ne kiggwaawo, n'okukyerawo ne bakyerawo. Abo balina n'obuyinza obukyera, kubanga baba basasuddwa, baba basasuddwa nga tebakyaggyawo kyammwe, era basobola okukyera ki? Okukyerawo ne bakirongoosa, ne balongoosa n'ebisigadde byonna, ogwo omukolo gwabwe ne guggwa, era olumbe olwo luba luwedde. Tegeeza bulungi nnyo ekyo obusika buno obw'ekitundu kino ekiriwa ekyawaka. Ntegese bulungi nnyo, olumbe luba nga luwedde. Nsuubira ntegese bulungi nnyo. Weewaawo, bweza nnyo, bweza ddala.